Abye akatambi ka mwai mukabya olunaku lw'eggulo nasuze seebase. Naye ate nga simanyi weyinza kutandikira nno namunoonya. Nga ndaba muntu alaajana ne ngamba mukabya agenda tufaako. Be bantu nze be nkuze nga mmanyi nti bayimba ebintu. Ng'ayimbira oluyimba lwa ddakiika ttaano naye nga lulimu amakulu. Naye mbadde envuga nga ŋŋenda mu kyalo ŋŋenza okulaba mukabya ng'ali ku kkubo ne banyimiriza. Bwe banyimiriza ngeze okulaba nga mukaabya nga yeetaaga buyambi bwa kumujjanjaba. Ekyokubiri alina amazima yimba ennyimba nnyingi nnyo eza pulezidenti n'ezaaba pulezidenti kwe kusalawo ambuyire ebizibu bye nsobole omuwa ssente agende mu ddwaliro bamujjanjabe kubanga ono muntu mukulu yandibadde afuukiwa ekyokulabirako si lwa bumpi. Ffe tukuze tulaba mukaabya nga be baserebwa abali mu nsi abayimbanga ne bakankanya ensi okiraba. Naye kati mu budde buno bw'abanga alinga emmomboze alinga masikiini alina abaana be n'abaana nabo tebalina busobozi ne ŋŋamba nedda ka nneme kuleka mukaabya kufiira mu nju kamujjanjabe era we njogerera ndowooza mukaabya agendagenda mu ddwaliro bamuggyeko omusaayi bamujjanjabe atereere then loko dawuni wanaggwerako mukaabya oddemu oyimbe si kyekyo taata omubiri nenaku gaseefuna seetegeera kati neetaga kukeberebwa sinza kuga nti wano wanuma oba ani tiwanuma naye nga ndi musanyufu nnyo olw'omukisa guno gwe nfunye okusisinkana maama Fiina nange nembeera omu ku abo baasobodde okuyamba era ninaessuubi nti ŋŋenda kuwona kubanga mbadde ndwadde bibiri nga ndwadde obutasobola obuteesobola mu nsawo ng'ate ndwadde n'endwadde yennyini gye sitegeera naye kakati endwadde emu ewonye bwe mba nga maama Fiina asobodde okumpa ze ntandikirako kuba simanyi oba ddwaliro bwe naatuuka mu banaŋŋamba batya naye bwe mba nga nfunye entandikwa mpulira omwoyo gwawe guwonye kati nsigazza bulwadde buli obuluuma naye nga bwentyo bwenyumiridde ndi mulwadde kintwalidde ewiiki nnamba naye nga ndaba buli ssaawa neyongera kuggwaawo oba korona natuuseko mu malwaliro nga ndowooza bajja kuŋŋamba korona naye nebaŋŋamba nti si kyekyo maama Fiina nze mwebaza ekintu kimu omwoyo gw'alina kuba si ssente zino si ssente naye omwoyo gw'alina ogwo ogulumirirwa abalala kwegamba ogw'ekisa nsaba mukama namuwangaze ayambe n'abalala bangi nnyo mu nsi eno kubanga bw'aba asobodde okunyamba ng'ate simaze munoonya wabula nze anguddeko bugwi naŋŋamba mukaabya aa tankuyambe maama Fiina akusanze mu ddwaliro akusanzewo okulaba nti mutuuse wano badde nina mukwano gwange gye eyampise bwe yalabye akatambi mukwano gwange nampita naŋŋamba jangu ndaba oba tusobola okugendako mu ddwaliro kyokka ate mbadde mukyala noonya mukwano gwange sinaba nakumufuna ne maama Fiina wanguyiriddeko nekimpa omukisa mungi okubeera nti ate negwe mbadde noonya ate olwo neŋŋaa ate kakati kino kibuuse bwemba nga nsanze maama Fiina mukama yeba simuwadde ssente za bugagga muwadde zagenda mu ddwaliro ajjanjabwe kubanga ekizibu kye kyaŋŋambye nti alina obulumi yeetaaga mujjanjaba kati kwe kumuwa ssente asooka agenda agende mu ddwaliro basobole omujjanjaba ateere ze zino ssente ze muwadde era tojjanga okwo ate kakati nga lwaki mbala kye bampadde kayi kyali naawe kakati bakuwadde ennyama nti ate kansooke nimala okukyusa ekifu oli wagambira ekifi kyai kimpe teeka buteesi musuwa oka abatulaba twasazeewo okusinziira ku bye twalabye ku social media eri omusajja amanyikiddwa nga Wire Mukaabya omuyimbi wakadonka muwano is a legend naye embeera ebadde si nnungi ku social media nga alina omulanga gwagenda
anga ino muranga gwa kubanti like mbera sinungi okutwaliza wa mbera ja itamu tusazo tumunonyeko atubulira obulumi bwa itamu wile mkabya obulamu obulamu ero bulaba bweyogerera sibwa kogerera chikuluma nuni ziwe chifuba okay mubiri gona gunuma kaga sinategerera dala kujja kabasawo bayina okumanya ekinuma temba desina bagena malwalira gamanyi ensonga kyo butagenda mu dwaliro ati nga nina sente fe tuli muloko down batu sibwo kuva mu mwezi ogwo kusatu tetukola okay tutudde waka kuyimba kwaffe tekufanagana ko mirimu mirala nti ojja kuyita panya ogamenti kasitoma wange kamukwasize wano na yefo kubale batu yimiriza tetudanga kuyingiza yadde siringi lukumi chokanga tuli emmere tuyina zi family tubeerawo nga tuli mu bulumi obutayogerekeka eka kati ate bobeera mu bulumi nojjo kwatibwa chance embi ate n'olwala kwegamba ekyo kye kireeta ennyiike naye bw'oba ng'oli mwavu naye nga toli mulwadde tekirina obulumi bungi bigenda byogerwa nti abayimbi bakadongo kamu mulina amadagala ge mwesindikira era bajja bisala ku social media tusuubire nti mulime eddogo wate ririmu nze sirina ddogo era siberangako na ddogo lindoga nze nesiga Yesu wange yekka manyi nti tewali asobola kundoga awali Yesu teri andoga ku social media bwe tuba twatunuddemu ku bigambo ebimu biwayogedde wagambye nti Catherine kusaasira fulufiga ne banne bakukuba enkokola okusinkana omukulembeze w'eggwanga kyali kitya soko tuzeemu story yonna nga bwe yali ekyo kituufu nnyo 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 natuka okuba kubira amasimu abamu nga tebakyagakwata ne twali tulina omukulu afande mulamba gwe baatukwasa afande yagwe batu wakubya abayimbi anyono afande ani gwe baba wakubya abayimbi bakwasaganya atukwasaganya kubya abayimbi esebo nakwate simu n'abakubira ne bannemeseza ddala okugenda okusisinkana omukulembeze nekimpisa bubi nnyo ng'ate abamu ku bo be bantuma n'ennyimba genda oyimbe bweru tigenda okole luno naye ate nga bwe mmala okuziyimba ne nziteekawo tebaagala nziyimbira oyo ate gwe baŋŋambye oziyimbira kakati abamu ne mbasindikiranga message nga tebaziddamu abamu bakubira amasimu tebagakwata ngate be bantu baffe be twesiga nti bwe baba gye bali eri ddala naffe tubeera bagumu nti ensonga zaffe bazimanyi obulumi bwaffe babumanyi bamanyi ebizibu mwe tuyita kakati bwe baba balemeddwa okutuyambira wano mu buzibu nga buno bwe tutakola tuli wansi tutudde twasalwako naye tebasobodde tuyamba nga nibona okuba essimu yo toyina lwaligikwata kati gw'osuubira omuntu oyo nti alikuyamba mubonaani gwewakubira essimu n'atagikwata nze bonna abo nga bwe naboogeddeko siyinza kwogera ku muntu nga simukubidde siyinza kwogera ku muntu nga soogedde naye nga ndabye annemesezza nina mikwano gyonna no mikwano gyange nnyo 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 mfiira bulago kubanga gwe nasookera ddala okubira essimu yali Kasare era oyo tumukubira nga tulina afande yennyini Kayanja afande Kayanja naye nakwata essimu n'agikuba era ne bagaana okukwata bwe baakwata essimu na byabagamba bannange ono yeetaaga kujja kuyimbira mukulembeze mumuwe program ne bagaana nakubira bebekulu naye nga takwata kakati kyampisa bubi okubeera nga baawulira erinnya nti mukaabya taata waabwe ndi taata mulamba okubeera nga taata yakubye essimu naye nga taata wo tosobola kumwanukula wakiri baako k'omutegeeza omugambe nti olw'ensonga eno n'eno sisobola kukola kyoyagala ensonga zonna nziwulidde okuba nga mulimu watumenyedde fulufiga Catherine kusasira n'ani omulala bebekulu bona okuba nga tebakwata masimu waliwo kibayisizaamuko kati ekiddako ne banga eprogramu gy'obateekamu tebagisobola tewaliwo yawulira ku kigambo kyo nti oyagala kino bakimanyi bulungi nnyo n'empapula zange zibatuusiza ne byensaba mbibatuusiza bakimanyi bulungi nina gurupu namba y'abayimbi
era nze ndi musomesa asomesa abayimbi abato abatandika mpereza ddala abayimbi abawerera ddala nga mu bisatu n'okusoba kubanga abayimbi nze nina omwoyo ogulumirirwa abayimbi bannanga abato bwe bantuukirira tumukabya tuyambe mukabya tuyambe kati nga nabo babeera bambi balina essuubi gye ndi nti senga babeera nange bajja kufuna obuyambi twali mu lockdown nga n'emmere tetugifuna nga abayimbi bankubira nange kennyini sirina nina abandi emabega bawera ebisatu naye nga tebasobola kubeera nti batuyamba ne nkubira abantu amasimu ne bagamba nti tetulina kyakulya abayimbi bange bali eno bafa naye teri yansobola kujja kutudduukirira n'agamba nti abayimbi ba mukaabya balidde batya era babaddewo batya essomero lyange ndiwandiise naliwandiisa ne gavumenti erimanyi libaddewo okumala ebbanga abayimbi nabo bakimanyi nalyo lyasibibwa kakati ku ssaawa eno tetulina yadde ekikumi nange kennyini mukama waabwe siina yadde ekikumi twagala tusisinkane ku mukulembeze tebatukkiriza ensonga eyo y'okusisinkana omukulembeze omukulembeze ye wabaakokko naye mu lutalo olwamuyingiza mu bufuzi nga bwe bakimenya era omukulembeze twali naye mu lutalo nze nayimba n'oluyimba nga olutalo lumaze okuggwa oluyimba lwe bayita mukuliko olutalo mukuliko olutalo basebo Museveni gwe weebale wakola akayimba ako nze nakayimba nga twakavuyira ddala mu nsiko kakati nzize ennyimba obuyimba bungi bulala bwa kampeyini naye nga ekinnuma ezisinga nga siziyimba ku lwange naye nga bajja buzi ne bagamba mukaabya mukulembeze muyimbireyo kano mukaabya mukulembeze agambye singa tweyimbye bwoti kulusali musala agambye singa tuyimbiddeyo bwe kati kakati nembeera nga kusuubya erya buli kadde nti osanga bwe nnyimbidde abakulu wajja kuvaayo akagaati ate ng'ekisinga okunnuma nga tebampa yadde ezigenda mu recording tebampa yadde eza transport naye oli olumala omukwasa oluyimba toddayo kumuwulira.